Ebane nali manyi musisa yayite take yato ogusajja ogwo banne ne bwendi banga nfudde ogusajja ogwo gulumuye mugukuba ne mugutirawo busajja gubi gwina propaganda nga fili political prisoners farara kwata mwamu bibanjiseri nawe twetano bintu bya kisiru olinga amazi zera twala mu byafili ya dictator mwali mu manyira mu 7 nga mulowozaki mu 7 ba mu manyira tamanyi kamanda in chief bijano bitwasa mira bilinga amazi hajala Kibalama twagala Kibalama genda mu court chief justice atwali kwa high court temujano nga mutuma tamanyi parliament jeri tamanyi speaker jasula wali ekululu mugende wanita among speaker jemba mubanjiza Kibalama internal affairs ministry eri wali mu Kampala mugende wa general tafire ya kulira police temujano nga mutwasa mira ya samira mutu ebe bintu bya mwebye kisiru siru ebya bobo wine ebya tutamata mebye bya principal tuli awa bobo wine yatuzala wano alinga amazi tozano bintu bya Kibalama wano bintu bya principal wa moyo atategera gwe swaze umpita mtabani we Solomon zeri mtabani we Solomon no tamina pejeza mweza NUP nabagane ebintu ebyo wano naye ebintu bya kisiru wano kero bibanjise liye magere wano mukabo bwa injaliye magere je kali ka je bali bali mukulia bya nyanja lwaiso gende wanubia nili gende wedi mutwe asasiro to sabintu ebyo bya kisiru wano nje siko na security Kibalama gendo mubanje ze wanyoko twagala Kibalama mwina ko Luganda nze ya muwamba mulinga amazi nje temu sabintu bya struggle wano sibyagali daddala bintu bya kiferefere kusira sanga mu state house ngaba madego message lo babobo wine mbali mkujako babu wani ajaka hatia Museveni hatia omufera awe demirimu bila iweka bia mwebia nupu mbisanga wa jenosali bigeze kuchima senti lubangu ya toyamba na gome sechiru hajala Kibalama wano wabaka beni upi basiba wa jenosali kapeka sila sanga yu mitinga bali ya miyembe bilu wano bitu wa samira ya samira nga situa geriwa wano bila jiri ali ya muda senti nchite mchidanga mu ama aire knowledgeable jano mtu wano yugane liyo struggle nga ya utande sedi wano laba waya galo kujia kumu 7 bonna babi habana babi baso mera bweru wano waliwa mwako mwana waso mera mu Uganda results za piero ibwe zida olaba mwama na minister MP habana baba minister ba MP bali bweru kusete za government bilu wano bitu wasa mira wetu zangawa nebye chisiru mkere mbi imbi lariye vya struggle vya mwe febi ya tutamata mada Museveni uzo mja konga inamaje. Naragaba da mugende Kongo mubibida muruane. Muli maroji mwebasi. Bimaro kwega danga. Nebiferi. Tuagara kujia kwa Museveni. Mwara amuleta. Bisi ni kebinyo. Mwara amuleta. Uja kaa ni guotari itagwe. Museveni bwari ya garari genda. Gwewa amuleta. Ni muda ni mumali la abantu obudde tuli mu struggle ki ya roji struggle eri maguru ga bakazi bonna baraka beni yupi byo nabi biwasiza bili bili maroji biyegadanga hey mara feri dictator feri mu 7 intebe mu ntebe saa mazi mu ntebe mulinga amazi muyimbe mazi mu ntebe teri ntebe mu mubaje mulekera utunde ebintu by'obusilamu Oli omusajja we Sembabule gwe mwaguza ettaka ng'ate mwawaako omulala liizi ekikayanya abasiraamu kiri kimu waliwo omusajja mugagga sijja mwogera baamutunze ettaka e Sembabule omusajja n'asasula biliyoni 3 mutaka Supreme Council ey'abasiraamu lye yamuguza omusajja agendo tuuka ng'ettaka lye limu lye baamuguza ate baawaako dda omunene mu gavumenti liizi omusajja olwakitegeera nti ettaka lye yagula ate Supreme Council yali yalitunda dda n'abaloopa mu kkooti kkooti n'eragira
Omusajja bamuwe sente ze bilioni 3 ze yawa Supreme Council. Ebbanga ne liyita nga tebasasula. Esente zava ku bilioni 3 olwa interest eyeyongeramu. Jukira sente bwe zirwayo zikola kye bayita interest mpaka ku buwumbi 19. Zeba inosasula omusajja ate nga mujazimuwa. Oyo musajja ali innocent. Mwe mwenyini abasi pulimukaso mwe babbi mwatunde take mirundi ebiri.